Yes, cool PROJOURN media atemwa tubo abamuyirawo omubiri nga yakamala okubwa amasasi ono simulala wabula Wuuno KATUMBA Wamala era nga ye minister owa works and transport kyaddaaki yavuddeyo n'ayambalira Bobi Wine kwotadde ne opposition yonna ng'agamba nti ate bakola bubi oba bakola kye bayita misconduct wali nga waliwo olukungaana olwa NAM oba luyite non-aligned movement kwotadde ne G77 olwa China. So mumbere yo nagamba nti opposition kye yakola ng'ekulembeddwamu Kyagulanyi kwotadde n'ebesigye ebintu ebyo si bituufu eby'okusimba amatooke ogezaako otulabisa. Nagamba I saw our friends from the opposition resorting to plant matoke stems on the roads. I think they would have planted flowers instead. We should embrace the beauty of Uganda and build on it for a good picture of our country than okuddaawo ate mwatu ne tulabisa eggwanga eri abantu bano. KATUMBA ne yeerabira nti ekituufu kiri nti ffe twali tetulina ssanyu yadde okusinziira ku bo baali babalaka ssente naye ate ffe twali twagala tubalage ekituufu ekiri behind the scenes mu ggwanga erya Uganda. Yoyo KATUMBA nawe osobola otuwa endowooza yo likinga ate mwatu okomentinge wano ku PROJOURN media.